Wenjo gela kwe mugenzi kakati. Okufakwe. Kualese ewe bugaga ewe enja uro. Wabula nga mubino. Echo bugaga echinzo kusinga ze nyimba ze yalese nga imbie. Emabega kona kutegeze urutalo. Uruwali uo. Wakati wa wabayimbi abenja ulonga baga amante chibina echi nonyeza obe chikunganya akasente akava mu nyimba ezabayimbi baga amante sente ezo tezituuke eno ate eringa basigala bazikunganya kati nga baga amante wachiri wechibanga checho wachiri bazivemu era Moze namba nategeza nti yenga Moze yali alangiridde nti ye avudde mu kibiina kya IPRS era tekimuyina ku buyinza. In his radio, Moses Sechibogo, a gifted jet soldier, major. I hold a bachelor's degree in community psychology. I hold another bachelor's degree in music because I sing for you and you dance with your children and even pay for birthday parties. So one for sure. For now, the stakeholders of this business have decided to take the platform. Sechibogo na Kijiji Moses denounce belonging or ever even entrusted UPRS for controlling my music because I created myself with a producer, I did with a DJ, I did with a DJ. Mwenyevo mungi ne microphone ya jikubao. Wabula. Omukulu wa Sula ngone secretary w'ekibiina ekya IPRS ekikunganya kasente ako avuddeyo nategeza nti radio yavendo okufa yali yetonda kwebyo yali abakubide kasimu n'abamunyonyola kwekyo kye yali tategeera era ebyo byali agaye nti takyali mu IPRS n'abisazaamu ekyo si kituufu wizo asali radio yalina Wasula agamba nti kakati Wizo ne famile ya Moze Radio bagenda sigala nga bafuna sente ezo ya nga bwe babadde bazifuna nga Moze aline Wizo. Kakati Moze ne Wizo ba members ba IPRS era royalties abaate bazikimba kwe kwe distribution. Kakati okufa kwa Moze tekujja kujjawo kintu ekyo kubanga etteeka ligamba nti tulina okusigala nga tuwa especial Moze sente ze zonna ezibazizize okumala emyaka 50 oluva lwafudde naye ate n'ekyokubiri nyimba ezisinga ogate bazikola babiri ne Wizo tukita joint authorship okusinziira mu mateeka kasa omuyimbi afa ekibiina kya IPRS bwabanga akibaddemu akisigala kimukunganyiza sente okumala emyaka 5 tujja kusigala nga tuzibawa okutuusa Wizo lwaliva mu nsi kakati Wizo lwava mu nsi ate olwo netulyoka tutandika okubala emyaka 5 tekugenda kugatandikira wano radio wafiiridde tuzibala Wizo lwalifa okujjako eza Wizo eza radio zokka zokka ziyekolera nga talina Wizo ezitandika okubala okubala yafudde ezibadde bakola ababiri tuzibala okuva Wizo lwali bafudde
Kundi wawe wa fomu zetu wajuza kama saininga raisi za UPRS wizo ateko kwa sorry Ricky ateko kwa ya stako next of key so key vio kwa watu wa niwe chiba anga balinao gafamile na TRC kako zen famile vili tetuwa omuntu ala hazima anga gababa zio pite wa administrator jema yes sir. Waluwe nyimbe mpya ezifuluma kakati nga moze abade yazireka mu studio wasuraga manti zino nazo bazina ko obuvunanyizi bwanga UPRS basically fabulous controlling na ye tetumanyi katusa information ngiyo jompa dekati kwa sija kuyamba ni tumaya producer chine tumutu kibira ni tumunyonyola ni kula banga moza afunamu kasta kuna mbabanya banga kifile tumanyi uchitekera Never for my information. The Panga to generate when you know this, three apps come all of when you know that, and now we take walk tambula. However, credit, you are aware of where you have a Saturday, where it has a Saturday to which Mariamus, you know, to my new immediate note tambula, and the difference when you was not with you. Wabula. Imoze iche chimu kiche yafa alu mililanti UPRS elekera ukunganya senteze. Oba ukuno mfuna HVNH chilala echikunganya senteze hawa imbi mu Uganda. Chini nzo kumanga techikiri zibwa. Elanga techisoboka ukusenzira mateka. Mu mateka ukusenzira kuteka. Omuntu asole sara wakufa mu UPRS. Oh yes. Ile waluwa wabamu, waluwa wabayingira. Kwa wachusa na nanti. Ngende msosayete hivyo. Yeah, registration general, actually, I'm a cheater. According to the law, it's a look. Registration general, I'm a hamster agent.